kya Ebola ngero olwaleero abakugu minisitule y'ebyobulamu ngaakulembeddwa minisita Dr. Jennifer Acheng basibye Kasese. Kino kidiidde omwana w'emyaka etaano kukakasibwa nti afudde obulwadde buno nga n'abalala basatu baakasiddwa nti bumaze okubakwata kyokka nga waliwo n'abalala musanvu ne batambulizaako amaaso. Okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu, maama w'omwana eyafudde wamu ne muganda w'omugenzi w'emyaka omunaana bonna bakwatiddwa obulwadde buno kyokka nga abakugu bakola butaweera okulaba nga bataasa obulamu bwabwe. By now we have 3 confirmed cases and we have 3 suspects in the Ebola treatment unit and the teams are taking care of these patients. Mu kiseera kino bamaze okuteekawo ekifo ekigenda okwekenenyeza abantu abateeberezebwa okubeera n'obulwadde buno wamu n'okujjanjaba ababulina eddwaliro ly'e Bwera. I want to encourage them and to tell them that with these 10 months of preparedness we are ready to protect you, we are ready to ensure that the outbreak does not spread. We appeal to you to report any suspected cases immediately to the nearest health facility. Obulwadde buno bugambibwa okuba nga bwaba matuse mu ggwanga lya Congo ng'era ebyokwerinda binywezeddwa ku nsalo ya Uganda ne Congo okulaba nga abalwadde abalala tebajja mu Uganda. Akulira ebyobulamu e Kasese, Dr. Yusuf Baseka, agamba nti abalwadde bangi bayitira mu ppanya okutuuka mu ggwanga. And they exist the district through those shortcuts. The good thing that were able to detect in time, we only have 2 contacts, the 2 health workers. We are in touch with them, they are monitoring themselves. The good thing, one was already vaccinated. Meya w'Empondwe, Mapuza Sylvester, agamye nti kati buli muntu yenna ayingira balina okumwetegereza okulaba nga tajja na ndwadde. Public rallies and other activities, weddings, we are going to meet with the security team so that we can see how we are addressing this situation, and we are going also to arrange road announcements. We are going to move around with the radios, passing around, informing people about what has happened right now. Minister ategeeza nga bagenda okukwatagana n'abakugu okuva mu ggwanga lya Congo balabe engeri gye bakwatamu ekirwadde kino. And so my appeal to the district is that we should not only focus on our Ebola treatment unit here in Bwera, but pay special attention to the points of entry at the border, and more so the undesignated points of entry, which is the one that causes us the most risk. Obulwadde bwa Ebola buli bujja mu Uganda bubeera buvudde mu ggwanga lya Congo ng'eno bwasimbayo amakanda naddala mu ssaza ly'e Kivu gye busa abantu bakunukiriza mu 2020.